Sheilah ofunye abayaye kwene bawo beumba de nabo bonna. Munkubye na kwene bawo beumba de nabo bonna. Munkubye n'abayaaye bonna be mubadde nabo bansaba mmwe anti you guys mulina ssente munnange mubadde mwagala kunzita you guys almost mubadde munzise mukutte abalenzi bange mubatadde ku mmundu mubatadde ku mmundu mubakubye mubaggyeemu amannyo muboogeza ebintu by'obulimba lwakuba mmwe muli bagagga munnange naye Sheilah ne Rickman wo sina bingi byabagamba naye Sheilah ne bbaawo byonna byemukoze mubikoze naye kyenjagala mumanye mwina amaanyi mwina sente mwina biki oli baana abagagga naye nze amaanyi gange katonda anwanirira era ntaasizza kubanga singa sidduse kwetaasa singa ndowooza esaawa zino ndi mufu esaawa zino muli ku midiya mulimba abantu munnange munnaye munku mwagala kunzita lwakuba nti nakudeetingako Sheilah munnange nange saayagala katonda yatusinkanya kyonna ekyabaawo kyabaawo ne lwaki mwagala okunzita nze famire yange ngirekeraani maama wange mulekera ndata wange mulekera kirani famire yange njirekirani lwaki mwagala okunzita sibalinako obuzibu ne lwaki muba mumenye okugulu n'omukono lwaki mwagala okunzita muntu ze nzenna mubadde munzitidde omubbaala mwana kibi nnyo naye kambakwase katonda anti mulina mwana mumenye omukono mumenye okugulu muntuze mukoze ebintu byonna this pain I can't take it munoonya nesimanye nabasirikale simanye bamwagala kumpamba bamwagala kunkola ki simanye kyemwagala kunkola munkubira mulina abayaaye bantiisatiisa mulabira mugenda kunzita munnaye bannayuganda bamunyamba bagala kunzita simanyi kyenda bakola bagala kunzita simanyi banayisinda kyenda bakola bagala kunzita I'm in a lot of pain I'm hiding buli mukwano gwange bamukubye bakwano bange babakubye bonna bali bakaaba bali mu peeni babagyemu amannyo batudde essimu ya mukwano gwange babakoze ebintu byonna babadde n'abapoliisi balidde mumuntu nze nziruse kyekintaasizza ne bamenya omukono n'amagulu bannange the pain is too much bannayuganda bafanzi bange I'm in a lot of pain bwebukya bwe nfa basanga nfudde olwaleero the pain is too much bankubye nnyo bankubye nnyo Rickman n'abalenzi bawusaabe
Bangubinyo, Bangubi, the pain is too much. If you guys find me dead, the pain is too much.